Yes, for additive yogimbaniza kadi kano mwasuze mutya muli mutya ngenda kuwasaba musubscribinga ate munyigene kadi kitalo nnyo TikTok amanyikiddwa nga Pastor Kajimu Samuel afudde munange kitalo nnyo afiride ku live munange musajja mukulu abadde amumanyi yenna nga abadde mufollowinga ku social media ye munanga afudde afiride ku live kitalo nnyo kyase musajja mukulu ono Pastor Kajimu Samuel ekitanga kubanga kitegerekeka olw'ensonga nti yatondese butondo sinakola ki nafa amawulire agatambatambula ku social media bwe galaga abala balaga nti yatondose ne bamuddusa mu ddwaliro gye yafiiridde kwegamba information eri awo bwetyo naye nga munange agaliwo essaawa zino galaga nti yafudde omusajja mukulu amanyikiddwa nga Pastor Kajimu Samuel. Rest in peace, Pastor Kajimu Samuel. Abaddemu ku basajja ab'amaanyi ku social media. Abaddemu ku basajja ab'amaanyi naye nga ye rolo ye atambulira mu ngeri y'abapasita. Mu ngeri y'abapasita nga ye rolo ye gy'atambulira mu kukola content we nga engeri gy'akikolamu musajja mukulu ogolengerawo mu kifaananyi. Kitalo nnyo bambi ekya musajja mukulu amanyikiddwa nga Pastor Kajimu Samuel. Yatondose butondosi nakola ki nagwa bamudusiza mu ddwaliro gye yafiiridde gemawulire agatambatambula ku social media essaawa zino kitalo nnyo ekya Pastor Kajimu Samuel kitalo nnyo bambi abafamily tebakikkiriza nti bambi omuntu waabwe yakoze ki omuntu waabwe yafudde tebakikkiriza nti olw'ensonga nti olunaku olw'eggulo babadde naye bulungi basibye bonna babadde bonna naye ate kibabuuseeko bambi ate okola ki okumugeza okulabika nga bamuwooyawooya bataase obulamu n'akakana nga afudde ng'ate yabadde mulamu olunaku lwonna abafamily bakyasobeddwa kiki ekyassa omuntu waabwe kiki ekiyinza okuba nga kyakoze ki kiyinza okuba nga kyamusse abafamily bambi bakyali mu kusoberwa nga munange byebugiiga mu mawulire agatambatambula ku social media kitalo nnyo ekya Pastor Kajimu kitalo nnyo information etambatambula ku social media enteekateeka z'okumuziika bali mu kubanga baziteekateeka bakyateekateeka essaawa ze bagenda okumuziika kosa n'olunaku lwe bagenda okuba nga bakola ki okubanga bamuziika musajja mukulu ono Pastor Kajimu bonna basinga abaana ku social media abali bamufollowinga bonna basobeddwa kosa n'abo mikwano gye babadde batambuza emirimu ku social media kugamba batabudde olw'ensonga nti bangi nnyo babadde akwatiddeko bangi nnyo babadde ayambeeko okubyodinga accounts zaabwe za social media musajja mukulu ono bangi babadde akoze ki bangi babadde akwasaganyiza kuba babadde akwatizaako omukono babadde ataddeko omukono gwe okubayamba nabo okubeera successful ne munnange saa zino batabuddwa beebuuza ekyokuzaako tebakitegeera anti omuntu abadde abakwasizaako abadde abayambako okutambuza akawunti zaabwe okugrowinga speed afudde basobeddwa naye nga kitalo nnyo bwatyo omusajja mukulu bwatyo bwe yafudde bagita for additive yogi mbagala nnyo basaba subscribing ate munyigene kati sikala nga ofollowinga for additive yogi updates mba nazo buli lunaku mba ne updates eziba zitambatambula okwetulula eggwanga lyattu Uganda updates nzo mba nazo mbagala nnyo era mwina bagamba nti muli bamaanyi nnyo muli babode nnyo kubanga mugifollowinga likinga commentinga ate osharinge ate osigalenga ogyekubiddeko mu subscribing kitalo nnyo ekya Pastor Samuel Kajimu mubeere bulungi mwena mbagala nnyo nabagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mugifollowinga mbagala nnyo abali Saudi Arabia ne kati n'abali mu America mbagala nnyo abali mu America mwala okubanga mufollowinga beere bulungi mwera